Rahima nzize kusesa. Ah, mbabuulire ofa nga tukozesa Munnayuganda kuba Munnayuganda omuyiiya akuyiiya. Waliwo omwana yatuuka ogenda yatuusizza okuddayo kati nga buli lwagamba boosi be tebakola ki tebamufaako olwabagamba tebamufaako Okyafuddemu ng'abagamba nti nze ndi mulwadde njagala kuddayo waffe bannongoose nga bamubuuza bakulongoose ki abagamba nina ebintu ebyazimba eno wansi binnuma sikyasobola kukola nange omukazi amugamba leka tulabe yamugiddeyo nfuli ng'amugamba ng'amugamba bino ebintu obiraba binnuma obufi binnuma okufa obufi njagala genda kunongosa ewaffe nze sirina sente zisobola kunongosa eno jjukira contract ye yaweddeko amugamba njagala kudda ewaffe kunongoosa boosi ng'amubuuza bikuluma ng'amugamba binnuma okufa obufi mbagamba njagala kudda ewaffe bannongoose mumugaanyi sipiidi gye bali mu kukozesa okuprosesinga ekintu Yagambye n'okukola sikyakola ntudde butuuzi anti bamanyi nti ndi mulwadde sikyakola sisobola kutambula bazayise tikiti banzize nzireyo ewaffe naye nawulidde enseko nga zitakonze ofa nga tokozeza munnayuganda omuyiiya kuyiiya naye enseko zinzita olwekirowooza nga enseko zinzita bannayuganda temuli bangu temuteredde bakozesa babwongo beereere. Naye bannange okwagala okuwaanibwa kulinsuula mu mazzi agookya. Kulinaabisiza mu washing machine nnyabo.